Chibaga onoga nti owadde omuntu atavuga nk'omotoka agenda avuga emotoka z'empaka. Eyo resident mu okulaba eyo ng'omuntu tavuga nk'omotoka ne bamuwate ne bamuwa z'empaka. Ogaba anti mau waliwo mau kya bigambo bingi kati nganze bwe nayimbya ensolo olina agalo kikyanga kyanga. Kali okyegera ne mau kyegeza bingi waliwo mau ezina ebbulooka. Nga okitegeera waliwo mau ekibiki kwa muganda wange mau twagala zi mau nga zirina omugaso. Nze mau nze simanyi byakuyimba oba yayimba kayimba ki nze simanyi nze mmanyi bayimbi. Mau eno yali esibawo ne bya pulezidenti. Egwe mugambo oyo. Muganda wange ffe bino si byabufuzi. Bino bya music bro. Kale mwana nze ekinza n'okunkaya bino bya music bino ola bloody. Bino biri abave ebyobufuzi muganda wange bintu by'okuyimba. Muganda wange bro. Abo bantu bakulu twaga tusigale nga tubawa ekitiibwa mu masuuti gaabwe. Naye bakimanye nti ate ffe tutegeera bro. Ekisooka nti nno bo bennyini be baawagira amasomero gabeewo kati bawakanye ne bye basome kati owakanye ti omuntu agenze ku ssomero n'asoma. Muganda wange kati guno omulembe mulala. Ojegeera guno omulembe mulala naye omulembe guno ogwakkirizaamu ne gumanya abantu kati tubatadde abantu abakulu kati tubatadde. Katudde ku kiddako sente ze tubali twagala industry etere tufune president waddala asakire abayimbi sente mu gavumenti abayimbi basinziire bakole ebintu ebyaki ebyaddala buli agendayo omukulu Bebe yagendayo olugambo lwa fuluma oba ebyaddala bitwawulya ddala ddala mu sente azifunye z'abayimbi nakulaga bagenze mu America baguze ebintu byabayimbi n'abye design studio naziteke uwe kamera yazine za red biki ziri uwe negwe kale sibulina ne abyagaza ki lwaki tabiwa industry banga lyamazeemu kale yeye nyini ngo omuntu kale ne webabibye agambe no studio ajije uwe kwa Bebe kula solo kuzimba ne wazimba kayumba wane wapangisa wana gama kati njagala kutandika kuyamba industry kati industry agenda jiamba tya bigambo byayogera oba mu bikolwa agama yabaita mu recording le uwe mwagano muganda wange waliwo omuntu atayagala kulinyirira maka ga muntu oshitegera kati olokuba tuyimba tugenenga olinyirira maka gomukulu kati blood waliwo ebintu nga byaddala ebintu ebitali byaddala tebikulagoza twachukola studio obutono nga bwambwa ka studio ne kakola erinya ne kakola ne hit abasajja bagenda kuba nebyo ebima babena buli kimu tekigenda kubako kya kikola nze nkulu kujjako nga kigenze ewantu wogamba bana Uganda balina otegera mbu mbuno ebintu bino byewenyumiriza mbu oba abantu ozimbe wali ennyumba oba okole ki tebina kye bigenda kuyamba kubanga ennyumba evaawo ebyaki mbiche mugwana nga ejaddala kuba singa badde mituufu singa waliwo ababyenyumirizaamu mugamba yebale kuyimba naye alemeddwa okuba ne solution oba okuba ne sense of direction industry mweyina okugenda gundi gye balimu system yakulaba ani avudde gundi bulad gwe singa omanyi kye bayita omwoyo gw'endongo singa ti abasajja ngaabo bakuba music nga tebabawandika na buwandiikizi ng'awandika oluyimba nebigambo ne biba 20 naye nga biri deep ate nga biri musical nga ate byamwe nga ate babitutte mu coding ate muganda nga nze ndi ku line ya saha lwaki oloza ndi ku line ya saha kuba ndi myaka egyo egimanya ekituufu ndi myaka egigamba nti nzo ndaba wano nyumirwa nnyo okulaba nga newe mba nsigaza empale emu nenga mbadde n'empale 10 naye nga nziwadde abantu abalala nabo bazamba ddaawo okusoma ki mpozi ogamba mbadde manyi ebya music ebya music tosobola kusomesa ky'otamanyi oyina kusomesa ky'omanyi okugwe naye si buli omu ntamanyi si buli ku saidi ya muntu ntamanyi waliwo abantu ng'amanyi ate naffe ekyo kyali tukirespectinga kubanga kitegeeza abantu bakimatira ne bakyagala naye si buli omu okitegeera nti yakyagala so ekyo ka kyekikulaga nti nno oba oyina okusupportingibwa buli muntu oyina okukola ekituufu ekinokola ki kubanga katonda ensi yakitona nga se waliwo abantu ng'oyina osupportingibwa buli muntu nga si bino mbuno bajja kunjagalako biki nedda ssebo abagenda okwagala kabamu bakwetame ng'okola ebintu ebitaliiyo bulati nga nkubulire kaabaalani tawagira taatawe bintu byakola alani oyo kaabaalani tawagira taatawe kubaalani ali anti eno ensi eriwo etyo omanyi kye bayita okuswala kibanga bwe munaabeera ne famire ng'oswala yiyo kabwejumbira yiyo kabwejumbira nkugambye blood just kibanga bonogamba nti ongabonoga nti kale wanta biche ninga mu reality amanyi nga bonogamba nti ozadde omwana w'omulembe guno tosoba mugamba gwe nebanga gwe muzadde gwe lwaki bawakanya bazadde baabwe Alan Cruz namulaba omusajja agambye ala ntawagira tatabi byakola gwe kundaba yeye ebintu simanyi
kubanga nze siri mutabani we nze nange mbamanyi bumanyana actually namulaba jjo kuluyimba lwa saha ebyaddala osobola okunkuba emiggo si mukuzala wa realistically muze nataddemu erulo terulimu ayinza obutanoonya kubanga ayinza okuba ali okay even without me naye nga nze mbadde music we ndongo ye mbadde sinagifuna kubaira ekirungi naye nga kasa tamanyi febani industry fe tukoze bituyina okukola of course tukoze buli omu alimi olubimbirwe na gavumenti abalwanyi abaddala babaako maaka gye bateekawo abo abasajja abalala tebalina maaka gye bataddewo tebalina nakwogera kyova nagambye mu industry balina okulunya abataddewo mu maaka babateekawo balonde babalaga industry bwerina okutambula nedda nabaye ogenda tuletera abasajja bato ba ku TV bagambe kiki tubawe ebitiibwa mu masuuti okitegeera naye mu uganda ate bategeerere kye batamanyi ne famili zaabwe zikyabalemye bro abo abasajja boolaba baagala baana bwe basomere mu amerika abaana banaibe basomere wuwe mu ssomero ly'emmanju kyokka ayagala kukulembera nsi ng'abaana baayagala basomere mu ssomero ly'international mbu kati omanyi nti omuntu tatatulanga kugamba mbu omwana ne basomera mu international basomera wambu nasigala kyekimu kubanga ne bosula mu international ne bokolotero sigala kyekyo ero sigala oli muntu mu nsi ensi tebagitegeerera ensi yetutegeerera gwe ne bosula kino okola kira boyingira mu nsi ngoyingira amateeka gaayo ng'etandika okukutegeera ng'ekuvuga nga bewasoma biteeka wali ng'otandika okugoberera ensi kati ensi tosoba gitegeerera omaliriza ogamba besonyiwa endongo muganda wange bagenda giraba kuba erimu obuswani kubanga ekiddako yo yennyini yalese ba pulezidenti baayo era okiraba yo yennyini guno omwoyo gwa ddala bro mama yuno suna beni